Kulokuwa sabiti eno, gwandisula NRM, diatekeza nga disaze kaba koze wasuka mikumi ya bisatu, mba gira uo. Echibina cha tekeza nchono chikole dua, kubanga bakozi bali banji nga nensimbi tibana zimara kupasasula. So ngeda, baliko bali bagalo kwete gereza, nandalo kula banga bali neminimu, jituka gano uigrizebu abwe. Wabula kati akulia kachoka echibina kebio kulo na tango doi, alangile sawa ndisu echibina Justin Lumumba, ukudumula namba yabo, abalino kusalu wako. Batu wade ugominya, na ye, bale tuagala tututule, tutule wamu, tukiriziganye, tulioketu bali trenches. Na ye Lumumba, kwa kubaka marabi ona, ebya bikoze nga amu. Ze, ngache yama, obafi, nga electric commission, tuagala kumanya, tia ba plot 10, baba wade abanta, wali na yoba kozi, chikumu watano. Fe, tuagala kumanya, tibatula wa, bakora wa buli lunaku. Na heba ninawe qualifications chi, ate obweda wafuna sente meka buli mwezi. Tuagala information eh. Obaba li ghosts. Lumumba agama ntuwade afuna ukwemu lugunya kunsonga yemu. Agama ntango doi, asano gena muofisi afuna ukunyolo kumala, mfucho kudukira mbama ulire. Kusekuriteri tutuwa sangawo abakozi chikumi mchinana. Fetuwa yongira kaba kozi chikumi boka. So, yebwa ya mpandi kile barua. Nemu ita jangu muluchiko mbulire. Kumanze ndo waze vyo mungu bibera vya mungu. Ebintu bwe bibe eby'omukisenge bisigale mu kisenge, eby'omuddiro bibere mu ddiro, eby'okuveranda bibere ku veranda, ebeberuwe geti obewe ekikomera bibere bweruwa geti. So ne muyita jangu otubulire. Naye neewuunya awonna yasirika. Kati bw'avaayo okuvaayo okujogamba, kubanga tutandise process y'okulongoosaamu, kwe kuvaayo okuvaawo ng'akubayo ebigambo. Nze naalisabye. Nti jangu tutese, Dr. Tange doye yojoyo gere la teddy solution. Tange lala ngide Lumumba, ukule meru kuwa bakula na bemirimu, bulishimu na chetumako, Lumumba amwanu kude. Lumumba, abere transparent, kubia sente. Lumumba si treasurer, tuneyo deputy treasurer, honorable mwono. Na ye kubia sente na yeta mmanyi. Tabi manyi, tuneyo honorable na maenja la wakubaka tumuruwane. Na yo mwona kubiasi na ankane yu yari retrenchment sent. Tabi manyi wade nifu. Babu wade sentezi, nga umwona. Tulina buli deskeri ko omuntu wakola kunsongezo. Tulina omuntu wakola kunsongezo chibina eze abebweru. Tulina atula kudeske okola kunsongezo abachala. Tulina atula kudeske okola kunsongezo abavuka. Tulina abakola kunsongezo sente. Tulina abakola kunsongezo mobilization. Tulina abakola ku nsonga ez'okureceivinga n'abagenyi walinga bazze. So abantu abo gye bali bakola. Dr. Tango doi yali simi abantu bano babadde bakola. Naye ate nga bakolera mu bugubi kuba tulwawo okusasula. So aleme kutyoboola bali nti babadde tebakola. Oh, Lumumba mobilization muntu mulungi nnyo azina ne bayimbi obanuwagi simanyi kamilion ya azina nnyo ate akola bulungi nnyo mobilization. Na ya administration, tamanya ya administration, ne management. Ebya administration, ne management, o delegating authority. Ebya kuzina, kuchaka na murales, aizo kunonya karudu. Dr. Tango doi, wina kumbade simanyi nti ye gomba mazina gange, na ye na chitege denti ya mazina age gomba, na hicho techigenda kungana kwe yungira kuzina, kuwa kwa kuzina kulimubu tonde nkwa agala, bwabanga yo kuzina kwa mulema ajye muyigiriza okuzina naye sijja muyigiriza ku secretariat njya muyigiriza go nage manyi kubanze nasoma neje nasomera banjigiriza okuzina nayo yaliberanga lesson nti muyino okuyiga okuzina kuba winza okubozina ne muno wa muno muli nya ku kigere so ajye muyigirize naye nali sabye alekera okutyobola ekibiina kya NRM alekera okutyobola ekitiibwa ky'omukyala ndi mukyala ndi mukamusajja aleme kwegomba mazina gange. Akirekera awo. Mwami Lumumba analowooza ki? Lumumba agamba nti mumativu, nti emirimu gyagikoze bulungi era n'abatango doyo amagezi amaanyi g'akozesa okumuwalampa agateeke ku mirimu gye ng'akulya akasooka NRM ak'ebyokulonda.